kuno kubadde kusaba ku kanisa Katwe Martyrs enkyaleero. Kukulembedwa mu kanso byani mwanje ngo nasomeseza abakristaayo obukulu bw'okwayo kubanga kuno kubeera kwebaza Katonda. Omwaka gwonna tolina kyonkoledde, omwaka gwonna gwansala, wankuba migo, ky'osaanira kuwangala nkalu. Naye oluyimba lw'Oluzungu lugamba, count your blessings one by one and you will see what the Lord has done. Nolwekyo weteeketeeke bulungi oleme kujja mu sabbiiti ey'okubiri mu October nga tolina kintu. Oba tolina, tojja kuwolu. Kubanga bano bajja basabira omukisa gwe ng'ofuna ki? Kikolimu. Kanso Biani ategeeza nti mu makungula abakunguzi babeera bafuna omukisa ate gwe atakungudde obeera ogabana bikolimo. Bajja kweyongeranga mu maaso gwe ng'osigala bw'oli. Ojjaba kubiranga nnyo engalo nga Mukama abongera emikisa gwe nga giringa gye bakutoolako obutoozi. Tojjanga nga tolina kintu. Ono abakulisitaayo bategeeza nti kigwanidde omuntu okukungula ekyo naye kyenyumirizaamu, wabula abamu bawaayo lwakweggyako ate ne basaba omukisa okuva ew'omusumba. Nga weteekateeka, kakasa nga bw'obojja, what is in that envelope is the best. Mula baba gana nga batu alema kule wa saba sajja. Oyinzo gendo bugeza mkata ino gana. Mfunina yawe toke ntu wala amakula. Kisoboka. Lete lisingo obuchi. Obulungi. Ne Katonda yagala ebisingo obuchi. Kubanga na yatu wade ebisingo obulungi. Ekisoka bwe bulamu. Abagambia ntibulirwa wa Katonda ekisinga. Na yao kubelida wa mumbela yona. Echo muntu mwa agamba bwati. Give God your best and he will do the rest. Give God your best and he will do the rest. Weteke mumbera eyokuwa mukama ekisinga obulungi ebirala bimulekere. Okusaba kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo nga n'omwawule Frederick Lubega kwetabyemu nga mbadde munnamakungula era nga abakulisitaayo bagajjumbidde. Ani ng'ali mu 3-5 Awezezana Sebina George Chiyinji Moses Deuda TV Amasukuru.